guys. My name is Robin Kisti, and you are watching Kisti TV. Keep it right there. Okay, mwebale nyo, mwebale dala abalai bafe, aba SATV Media. Tungabu tuwa wagama anti, tuwa tusako programu ya feno. Mwosi ezenja ulo gwali, mwitundi ebienja ulo Dubai, London, South Africa. Oba wona woli. Mwebale nyo, mwebale kama bafe, okubeda nga tuwa tusako programu. Zino genda ku social media za fete kamu Entebbe Express. Mwerenga, msubscribinga, guatana subscribinga, guya subscribinga, dato jia ko notification bell, jitekeko. Eberenga ya tu mbozo jifuna mzuri sana. Programu ya fine tusibako omusajja Sula Motors. Sula Motors atunda motoka au Salama Road ya opposite African Oil. Agenda kuonyo kutambuza ebigere ya kunsongeze nja ulo kubja kunya koloka simu na ebisigade. Atiranga obango ine mbaga asolo kupangise muloka kubei ensamu samu. So munonyeko oyu pangisa mamotoka na ebisigade atenga nukunda atunda. Atenga nebo ugula buguzi asobola okujja okumu yo na kuwa mwempia. Omusajja omulala atwala bantu bweru bamuita Skypins. Skypins atwala bantu bweru munsi ezenja ulu. Atenga nechibanja mpola chikuata. Munonyeko abirenga kuonya okubi baba fere. Kubaba fere banji. Kampani yukayokeri legit ya kilizibwa munsi ezenja ulu. Atenga ne Dubai ya kozeyo. A branch yenja ulo gwali Dubai tewetaga kudda Uganda wetaga noberanga obikolera keyo nobanga ogenda munsizo yagala genda kyusa obulamu okusinga okubeera nga tochusiza bulamu so fina tuyagala okubeera obulungi genda okolegana Skypins munonyeko abi ali akwa Luna Mall level 3 geno munonyeko oberenga wewonya okubeera mu nsonga ezenja ulo ogeyagala kulambula yakutola ko mwagala ku munsi oyagala kutola ko mwagala mu bife byenja ulo munonyeko Skypins ye company yokayokaje tumanyi etwala abantu abweru. Onakole tuchaziza omchala muimbi wa gospel twagala tumubuzeeko atubuzeeko kusomoze bwachi kwafuna challenges kizafuna kuba mukoyimba tebibula mu byonna obochitegere. Mami ugambotya. Ndi bulunje. Sweta se. Kankukwatire. Anonkwatira. Ndi bulunje. Zendi bulunje. Bafana ogenda kubongereza akagondi kasakadoboze. Nzendi bulunje ngomuntu. Nibaza mukama kubanga nkumye. Akayimba tukawulizamu nenga kalungi nnyo. Okikola otya kubanga oluyimba lulusooka luvaayo bwe lutyo. Ekyo kiri munda munze. Nganga omuntu ndi muyimbi. Oli muyimbi. Ye. Nkiwulira. Tusuubireyo obuyimba bwa gospel obulalalala. Anti gospel mbadde njagala nsooka oba muteekeko wansi. Ate abantu babiwulira. Abiwulira. Ngati nze nkawulizaako muli kuba oluyimba olunyuma toluwulira tekyetaaga duwuliriza nnyo okuwulira nti ofuna firu yalwo mu bwango bw'ekitalo. Nayimba nasooka n'ennyimba oluyimba ekyobutakola nga nalwo olugamba abavubuka okukola abali mu kkanisa era nalwo ne batalufuna n'enziramu n'ennyimba oluyimba olulala nga lugamba abantu nga muka koluyimba nalinga ndaba nga nyigirizibwa nnyo ebyoyitamu nga gomu n'ennyimba olwo oluyimba era nalwo ne batalufuna kati ate bwe nakubye ne luno ne batalufuna ne ngamba kansooke ndowooza mbaleke muko noonyeeko ate ewalala dansolo sooka oba bukuseemuka obufo kemba kuba eddansolo bwe banaamukkiriza ngenda kuddamu mbagambe banaye mukama akoze kati nga bwakoze banaye tuddemu tweteeketeeke kyemba okay. Ddendowooza embeera ogisanze otya okusinziira nga gyotandisa fyudi y'okuyimba embeera ogisanze otya nze mbadde nga nfuna abantu abansoomooza nga bangi kati ne sitegeera bulungi oba kiki bwe bityo kati bye byagadde okunnemesaamukko ku gospel ate nsooke nkubeko ku dansolo osooka obasakatemuko ku dansolo naye bamuwulire n'eddansolo n'omusobola abaana nga bakubawo ebigambo ebigambo nja kkendeeza nze nga bwe ndi nti nja tteekawo ebigambo ebiroli muntu mukulu ate nga olina muzadde aha kati nteekewo ebigambo ebyo ebisobola okubeera ng'omwana abiwulira ne maama n'abiwulira ne taata n'abiwulira ne maama n'abiwulira nga tebirina buzibu ondabika gy'olabika okulabika nti oli mukyala ow'obuvunaanyizibwa ate oli mukyala mukulu muko ensonga zino ez'okuyimba lwaki wazeetabyemu anti kulaba nga bakulyako sente tebandyako sente
Naenzo kuva mama wange bwe yalinga anyosa. Bwenka abanga agamba sirikawo baby, sirikawo baby. Nanjigiriza ndoozo okuyimba. Kati nentandikira awo mpulira njagala nnyo okuyimba. Bwe nalinga ntambula nga gatambula baby tambula, tambula nkugulire engatto. Ngala byonna byankolera byakuyimba. Kati nenkyamuka. Kati okuva mweri ebbanga nnakyamuka. Nempulira nga njagala okuyimba. Nesawe eno nkyayagala okuyimba. Owulira okuyimba okwetaagira ddala. Amannyo we ganaaba gakyalimu. Nja kukwata akaggo wenti. Era nkubedda. Tuba tukusuubira nti mami, tubadde tukusuubira mu kadongo kamu nti kadongo kamu gwe wandiyimbye. Kadongo kamu mmusobola. Kati wagenze okupimapima mu nga tebabiwulira. Tebabiwuli ogenda kwenyigirako mu dancehall. Tukwataganira ku federation. Ani yakuwa opportunity eyimba ku federation oba ani yakugamba nti owaaye eno kiggwa. Nalinga ndi ku kasimu kange ngenda okuwulira nga bagamba aba federation baguddewo ekifo emutundu eyo. Ne ngamba kansooke ŋŋendewo ne ŋŋendawo. Kati bwe nagendawo ne ndaba nga bambi abayimbi bajja abayimbi abakulu. Nafa abato. Fano mukisa oguyimba live band. Najimba. Live band omuwulira otya firu ya live band ne nyimba zine za CD. Njawulo kyeri awo. Ati kati bw'obanga oyimbye live kubanze onnawe nalinga ntambula nga nyimbira ku CD. Anga nze sikifaako. Naye baabo okutuula mu ndongo nga eno bwekuba nga naawe bw'oyimba. Biba birala era nasooka ne mbaleka naye nga bannonako bambi. Osooka osoma mu kumbeera. Ne ngisoma naye bambi abantu banjagala. Neebaza aba federation. Bambi banjagala. Abayimbi abato banjagala n'abayimbi abakulu nabo ne banjagala. Kiki weegomba? Ani muyimbi ki gwe weegomba okuyimbiramu ng'ali awo ali awo omukisa gw'otannafuna? Kenzo oyo. Sinayimbako nga waali. Nyimba nga tannajja. Manyi kati ffe abato ffe tusookawo n'abakulu ne balyoka bajja. Naye ate bo batuyimbiramu ffe tuba twatudde dda. Naye sinayimbako nga Kenzo waali. Tunayimbako nga Kenzo waali owulira kye kikuto owulira ayagala oyimbeko. Awulire oba ennyimba za Mukama aziwulira. Njagala nnyimbeko nga waali. Omanyi ayokya. Bw'omala bw'oyimba n'omukwatako seba akwokya ne studio namba nagamba gwe olwo oluyimba ndukoze. Asobola okwokya akakadde nze kye neewunya ku Kenzo Omugabi. Mugabi alina omutima omugabi. Omutima omugabi. Kati nandibanga wendye nga waali n'ennyimba sebo nanjokya vidiyo. Nakwokyayo ki vidiyo awo ekya Mukama? Neŋŋanda Mukama nkolaako ng'era Mukama bwe mugamba nkolaako. Nankolaako nga sebo vidiyo ngikoze nga Kenzo yaginkole. Mami ngenda kuvugamuko ku sipiidi ku stoole eno. Okusinziira ku birungi federation byekoledde kuba abamu bagamba nti federation tekoze kimala. Gw'oyinza kyogerako ki birungi ki byekoledde? Omanyi munnanga abantu okusiima si kwe kwangu. Kati nze nnyimbyeko live bandi ne ngikuba nga nnyimiridde. Nekuba oluyimba lwa John Black sebo ne ndutuulamu. John Black sebo nkusoomooza nange. Nkwewulira. Oba ompa bato nga tugikuba. Birungi ki federation byekoledde? Kati ekyo nkyebaza. Kati naawo era naawe wonsangidde. Olowooza nandize ddi ku TV. Simanyi olwo olunaku oba lwandibaddeyo ddi oba ddi. Simanyi lwandize naye nga kati olaba singa si federation naawe sandikufunye. Birungi ki byobadde weegomba nti mbutuufu ntandise obbiraba? Ebirungi bye mbadde neegomba. Weewaawo sigendangako ku TV. Kati bwe mba nga ate ngifunidde ku federation nze ekyo kibeera kirungi. Kati nalinga nze neemalidde nnyo mu gospel ng'era ngamba Mukama nkolaako Mukama abavubuka tebaagala kkola. Naye kati bwe nzize ne ndaba abaana nga bakuba dansolo ne ŋŋamba nange nja mmusobola. Nange nja mmusobola nnyina mukuba. Kuba kadongo kamu ne nkuba bandi kati njagala dansolo. Kati njagala mmukube. Era bwe naaba mmukubye kompadde omukisa nja kudda oluyimba lwange olwa dansolo era ndubakube wano ku TV live.
balulabe mukadde mumuulidde mukama abikola so gwa atambula ne mukama mukama talimba era ebintu bino bino abikola so wesige katonda obeerenga ebirungi bino bino mu bira bandu za mukadde mulaba mukyala mukulu ne yenyumiriza mu mbeera gyalimu mami federation yeno birungi kibye koledde nga gwe ebirungi bya federation nze bulirwa kubiri nzija nenda ba omuyimbi gwe nalinga oyo ye simusubira anti ndi mulabako najja ne mulaba nga sisasudde ne mulaba kubwerere ne mukopako na amagezi nenda ba omuyimbi gwe badde tolowoza anti na konti olifuna sente n'omusasulira n'ogenda n'omulaba bonna balabyeko awo nga batudde ne batuula n'obalabako ne bayinuka ne babayimbiramu ekyo nze ndaba kirungi gye ndi era nkyagala kati n'okuyimuka kwange kuvudde ku federesoni kuba kati kano kensituse sigenda kudda mabega olaba nga togenda kudda mabega obulamu bugenda kukyukira ddala era katonda abasaawa eno akaviiri kano nga kato bannange zigenda okukula mu sipiidi ekyo kyonna nga kivudde ku federesoni amazima iye kati nze federesoni bambi enkoledde birungi kibi byoyagala birungi kibi byoyagala mu maaso byolaba nga muli owulya bye weetaaga nze mu maaso mudakiika 5 ng'ojjako mu maaso